wali abantu bangi nga bagala okwogera nti bafuuka abettutumu bajejembere ku Iculi. Let me tell you, omuntu ebbanga lyomala mu kikolwa otuuka n'okimanyiira, abantu abamu obawulira nga boogera toyinza kulemwa ku realizinga nti nno ki bajembe kalondoozi. Jembe kalondoozi obeera oyogero kubaba kugalira mu kikatenya emabega South Africa, n'osobola okukola ng'ejjembe, n'osobola okuleeta essente. Kati eri ebbanga alimadde alikoledde ebbanga ddene, ky'ova olaba buli saa. Kubanga oba onoofera abantu bammugwe South Africa, you need to practice the formate. Kati woba oli jjembe kalondoozi, olina okufomatinga gy'obeera ejjembe kalondoozi, nga zali we yalinga omuzimu omweru ogwa Ivani nga bali kurobat ngaokaya yawa Brown ekuba ng'osasula. Kati ali Mawale yava wano n'akawanga kasengaawe yayagala ayogere ku busiraamu nga mukafiru n'awedde emirimu akolerera geyeena, yagenda n'akawanga kasengaawe baakaziikulawo simanyi nyanama nakatambula nako bakaziika mu maka g'abagagga. Kankubuulire engeri gye bafuna abo ssente abaagala okwogera ku ddiini, kale awo bakafiruuna bakolera geyeena batambula n'akawanga nga baakakweka mu nsawo. Kakati aba South Africa abagagga baba n'amaka amanene, kati bamuleekinga okumala ebbanga eddene nga bamugoberera. We bamala omugoberera ne bakola ki? Ne bakwata akawanga ne bakasima mu luggya. Kakati ne bafuna apoleeta omugagga mbunno waliwo ekizibu ekiri mu maka naye balina oleeta omusawo akiggyewo. Kati omusawo gwe baleeta beba ali kalanda lugo, olw'okuba kati yalwa nnyo musaba aba afuluuta era ne waba ayogera intavyu owulira nga alinga amize ekkovu, alinga alina ebintu ebikutte mu bulago, alinga alina ebintu ebyamutuulako. Jjukira mumpi alinga ejjuuni, kati ogubuto yebana abantu abagenda balyalya alina ogubuto guno zino embuto zembagamba don't eat yourself sire, toyinza kuba musajja n'olyalya gasiya. Kati alina ogubuto wati mumpi ng'olubuto lujjudde kazambi. Kati ennaku abo yayagala apretending nti musiraamu, ky'ova olaba nga eky'obusiraamu akyesibako nnyo kubanga tayagala bantu bategeere kyakolera ddala kujja mu ssente. Miskini kafirun, beru bakafirun abali mu kukolerera egeyeena, naye yayagala ayogere ku ddiini. Oyo si munaddiini ne nnyina, bwatyo bwe yali ne biganda bye. Tata mama we yayagalanga musajja wa musajja yali mukwano gwa Baziri olutwa nga mujasi nga mama we gw'ayagala, naye nga ne mama wali wabbaali Mawale bw'omutunulya bw'oti ye bano okubamu abakazi abaali basinga okuba agire nga mumpi ati ayina ennyindo eti mama we no offense sigambe bakazi umanyi kiri ku buli reality. Kakati wano juzi nga bayomba ne Kasuku ng'omusajja oyo yennyini akwata essimu ng'akubira kikulu siwulira byayogera ebyejjembe byamulemeramu misikini waate waafuna ssente ebbanga lyonna batambuza buwangwa. Wano we balina olutalo ne Kasuku wallahi Kasuku lwakuba yali agenda South Africa luzadalyesonyiwa abantu bajja beyaleke Zambia n'abaddukako baali aba bananga kyababba ssente mbu kibatwala South Africa atambula nga ayina enfaana ogutwe mumpi erinnya ayagala likolera ku Bobi Wine ne Babi, ky'ova olaba ategeka obukondekonde bw'abanywi b'enjaga. Those are not boxers, baboxingira waabo naawe gasiya. Tuli wano tulina baboxers Alex Mwanja abo abamanyezeebwa, ebyo ebikonde byonna byabanywi ba mwenge batamiivu, simanyi beekolemukolemu bupate bajje mbu simanyi bakuŋŋane. What kind of boxing is that? Boga simwerere munnange ng'ekisajja kinkubira nga Kasuku antuukira ngamba manyika yo ngamba manyi nze Isma, let me tell you, abantu bayinza okulimba Europe kintu kirala, Europe kintu kirala. Nze Isima sikerangako nga nkyali agana nti netageting ati ngenda bera South Africa oba simanyi Egypt oba simanyi UAE, no offense ababeerayo nenzi tikimbeerangamu okuva we nabeera muto nga nina ensezi mubulamu America, UK, London yesooka, London UK yensi gye njagala mbulamu nga sigituukangamu.
kakati nganzira ka America ne Europe inze isi masichima iti no nino gele South Africa kasuku asiba ngamba lumu kasuku wanonga ngamba teao nabade South Africa te wangi omu gaga wangi sima iwa meita aga prista ngamba la hida tiye ya tute muduka wali ita zara na ngamba ronde ya kasta nalinja gara gamba kasuku to damu yita muntu yomu gaga teri muntu watu wala mune muduka lia zara era wala mabidi yeyo kasuku yeyo gara zara ni mugamba Jacobs genda mu Jacobs orabe genda mu brothers ne mtu tajja kutwala muzara genda obuzanso ni bali duno inzaya twala nsoni bali duno muzara muzara buli muntu akimanyi lyedduka elitunda ebintu ebiri next to good naye nga bali sala price of so lo matchinga mu environment zara buli muntu akimanyi buli Friday zara ejjamu buli stock ekintu kyonde kye mitwala 5 bati tunde mitwalo 10 atenga price tag abajile seko nganjaga gamba kasuku teri todda mukogera bintu yombo omuntu yatu ala muzala teri muntu mukaga atwala munne nayo muzala ne kugatobola ntino kugati no traveling kintu kinene eyo sitwa kati wizo tu kubera ngo oli mukaga musimanyi omukaga na atwala duka ya zala kati zala duka balitwala mu munno omunno ngo oli mukaga ah munnange jembe kalondozi bwato wajofu na sente kati sente wakite kakawanga makago omugagga omugagga nga bamutiisa kati waleta ali Mawale ngali Mawale akolange jembe kalondozi nga asima ya kawanga ngo omugagga bawe mitwalo jarandi nga bagula ko birengiro babyeyo nga be parading nga be kola mu bukolokolo nga batumya munnawo wame yali mu bwa president nga be kunganya simanyi selector devi simanyani ani dani site bia chiyaye nga bagenda babeerawo nga bakungana nga abantu banywanya omwenge oyo kafiruna akolerera geyena oba ali wamanya ali Mawale yitawa ne Kampala olabe ojja tegera tufe tufuga ebyo ebitama ojja biza yetu kukonye oba ali wamanya ngo ina sente yitake Kampala kwanza South Africa sijja kujja azindi European twali nyo kintu ebibuga bimula basimanyi Santoni simanyi Sani site simanyi Pretoria ebyo byonabyo nato bigezaga ku kibuga n'ekimwe kya Europe sigama kya South Africa si awansi no a second class world nato gezanga ekintu kyonna ku si ya Europe kati zedi Europea there is nothing kimugenda kundaga South Africa that's why I don't travel there muina trains quick trains ezo mazimu zinya muina trains omubanga tewali nyo kintu ala South Africa kulaba mbo ali Mawale oli eyo olizolowooza oyina bino byogamba bakasukombo okay onodra ku airport ononda nze nemba nze South Africa nze janga diplomat wasoma wagwembwa oli okonsange naye njagala kuwa test ye mwali Mawale jangwe Kampala olabe kyengendo kukola ebyo ebitama otegere baani abafuga oli kimpi nga weekend mama oyo yalina omugugu gw'ennyindo nga mubi muzibu n'ogenda obbeeri akawanga kasenga awo n'ogenda nake South Africa otambula nako miskini ate tokomyawo omanyi tolinako wadde akalevu kati olinga abasajja be South Africa bakusanga ekiro baba kuyita kaddeemu tebakwegudde ebbuutu emirundi egiwera South Africa omanyi okugula bbuutu kw'amaanyi sente zaasooka tebakugula bbuutu ng'ova out anti omanyi kyangu nyo ku mistakeni olinga ekitereke bayigula ebuyigi bati badi oyagala nnyo yintavyu unyinza okulekera mwali Mawale ku peji yo wiiki eno ne tulaba omanyi YouTube sente muzijja mu views kebera video ya ali Mawale gye wabadde naye tulabe mubeere serious namu aba Bible Live yuji nsobola bba wamu ali Mawale ku peji ya mu wiiki tulabe bamunaddamu okulya ajja balumyanjala oyo tewali bantu bamulaba nawe nga content ya mujjawa ayogeranga ayina byamize ayinagala kwerijja ku Iculi jangu wane Kampala oba oli w'amaanyi nabo bonna simanyi bwe mugenda muwaala bagagga babwe sibajagapusa abo sibagagga bange naawe mbeera nayanga ddangote ng'ombuulira miziina gye South Africa mbo nabo bagagga bagagga baawa nze abeera ne ddangote yanga ddangote onsuubire okuvunna mawansi mbu simanyi omugaga olaba bakasa de banka sibategeera simanyi King East Africa simanyi agapusa abo bagagga babaana bikuruzi bagagga babakasuku nze teri mugagga wange ayinza kuntwala muzala nti ngende efuna engoye ez'okwambala oyo aba mugagga alima sekimpi ali erinnya lyetufu ayita sekimpi ali
sebuto buto ani ali densanji erinyale lino ali sechimpi sebuto buto ani ali densanji jangwe Kampala tukulagani bani ba ani ba mwenye jangu kitufu nsula mu nyumba ya mama Dinsereko omwali embwa ne bazijjamu mbeera bwe manju eyo fulufiga teyabagamba what's new leta yekipia yes nze isi mubere wa honorable mu nyumba manju kyenkolera bitya naawo badde otya yeno manju wa nyumba ya honorable tolaba oyo always mbeera wano but webuze lwaki abantu balaba oyo omumbwa gwalina birenji rova n'ategeka ebikondo ebikadde nga tebakola n'avumbeera ng'evvuubo maama wano yali mukazi yayenda ku balakisi yonna ku mulembe gwa Baziliyo Lutwa yali mumpi nga teri musajja ayinza mwagala n'ayenda ku basirikale ba Baziliyo Lutwa ne bakuzaala ng'olinga enziiziiri oli kimpi bw'oti naye nawe oyagala kwerijja kuba Iculi obadde otya awo tuvuddewo banaakuwa ebivudde mu ki mu ddongooserezo anyway Jeno Muhoozi kaine lugava omwana amenye Twitter awo Muhoozi benjagala sagala jena titira chi kati mwenna yabatadde ku bunkeke yawoninze Kenya yawoninga Russia naye ono omwana atutwala wa sipidi nga nyingi obujiji buli ku Twitter oba akikola akigenderedde ti Muhoozi 5-0 timu Muhoozi 5-0 chakoze Twitter bali kuli bawandikawo kande land forces general right like this tewera bila mwana wa president yogera byonna byoyogera ojjukira teyo mwana wa musabba gwaina omubwati oba weyogeza ng'okiteeka mu consideration nti oyo ye mwana wa musabba gwaina omulenzi omubwati twakugamba kalulu ka Kenya kati mwewuunyaki bwakugamba tugenda wamba Nairobi njaba mu Westlands tuliseemu tali kulya koloko cities yagamba ye revolutionary yagamba ebibya lulobulo jokes nsiba ndagamba oyinza okuddeere weepalawudi abasimayo oli memba wa parliament ebyo byonna bateekewo bazungu to stimulate them in their mind that they are following their protocol naye wano ekifuga revolutioni takulimbye namu revolutioni Museveni amanye bya parliament basi boga sitoko naawe memba wa parliament yakolaki kino ekyakubye wa polisi tugenda kiteeka ku CID leero nkugenze sinza kola alamu kuwa polisi n'osigalawo nagamba parliament emuleetera era ino ogenda ku CID today you must report to CID okuba otya afande wafe ku parliament olaba kye tuteekamu vanifo tuteekamu baafande si memba wa parliament kati senga memba wa parliament afande yamukubye oluyise nga afande tumuyise nedda fe tumanye ekitubeeza mu power tukimanyi buki bulungi mumugende mulokompoke simanyi tajja gasima simanyi tajja gasengejja simanyi tajja gatunda oyo yenna tumuyita background noise tujja gasima kama mbaya ni mbaya tujja gasima oba abali abagalinanye gabokya oba musenguka oba environmental degradation oba simanyi global warming climate change kama mbaya ni mbaya tujja sima mafuta okujja kwa gamu mufuga tujja sima mafuta ate katuina ne jina atazanya timu Jeno Muhoozi kaine rugaba tereka muzanye oli Jeno wange tachali muzanyo naye Jeno Muhoozi obeera onywedde ki omwana awandiika ebigambo essaawa yonna nga bakusamoninga byawandiikira ddala ng'essaawa yonna bakusamoninga naye ye commanda land forces nange ne wembera mwana wa pulezidenti mpandiika byenjagadde yasaya kati kibalume hey, musenguka mugende Kenya oba yayogedde bubi Kenya ejeerwane kale kubanga yayogedde tujja wamba Nairobi kati Kenya ejeerwane please let the Jeno be bw'olibeera Jeno tulikubuulira ebikwata ku ba Jeno naye ng'okyali jende kalondoozi ali sekimpi nsi yaleeta kabuto buto ani alidde ensangi toli nakyoli ku Iculi tolina kyoyinza wadde okuntiisatiisa gwe mbwa sirijja South Africa mbu ngenda sulako ku bizigo byo oba ogenda kunsawula tolinteeka mu ssabo lyo gwe kyali ali Mawale Ssekabuto ali Ssekimpi Kabuto eating your self sire n'ogenda ng'oli ali olinga ekivuko ekitali kya mulembe guno
kigenda kiri yaje kyonna ne kijjuza kazambi mu lubuto kazambi akijjudde kitabula kiti kijigira. Go to toilet, idiot. Wetaga muntu kujjukiza ati genda mu kabuyonjo uvemu obusa mu lubuto. Nikyambala t-shirt yonna n'ezimba ne kibanga tishireke. Olinga baluuni nawe yagala kwogera ne bayituli obadde ki. Share. Nze mpita nti kasuku. Nti simanyi era twakuse ku nzikiriziganya ki. Nze wendi. Gezaako gye Kampala otegeere. Mbe mu kiyumba ky'embwa nkukuba empiiza ezi. Biri onoonye bw'oloopa omuntu asula mu kiyumba ky'embwa wakubule. Waliwo n'abatuloopa ku poliisi. Misango gyegiri. Bagirinze naye tebatulabako. Jangu e Kampala oba oli w'amaanyi. Ogamba olina ssente ze wakoze mu kibbulu zireeta e Kampala. Twesange mu gavana tulabe gwe Mayuga. Osobola kubeera eyo wansi. Sebuto buto ani alidde ensangi alidde sinza alidde sebuto buto emabega yalidde ensangi ojjuze nagisi mu lubuto oli mukafiru n'okolerera genda mu geye nambwa oli mumpinge juni mama we yagenda ayenze ku basirikale ba baziri yokero lutwa kubanga yali mumpi nnyo nga mubi nga alinga ekisiikirize n'akuzaala nga kyekimu n'abaana b'ozaala gasiisi ne Katonda akuyamba. Mwena gwena abana bo ne mumula musabo lya musiro and painful, you know. Yes. Mwenzije kakajanja ama bachiga facts nkwagala nyo kyali wange bantu banja batulirako obumonde mbona bafuna erinnya genda ubuze mindset kya mutukako kuneko atako na nipeko ko ngenkwa amaliriza serede nagwa kubanga nze mu mazi ninga semutundu nserera. Tosobola kuneetekako n'omalako welijje ku balala ali sekimpi Kabuto nnyoko yayenda ku balakisi namba eya milito eya baziriyo olutuwa maama wo buli muntu yamwebakako gasiya kuba yali mubi nnyo nga wa lunaku tewali ayiza muwasa n'abazaala n'ebiganda byonna nga munyinyi badde mulinga ebinyinyi by'omumaaso maama wo yasinga okwenda ku basirikale ba baziriyo olutuwa maama wo. Kati nawe oyogere nange nga maama we yali malaaya wa mu balakisi Morova kimbwa gwe genda oyogere ne babbi banne abeeka mukya Iculi muviireko ddala. You can't even dare, can't compete. Ama timu MK Dubai muli mutya mbanyonyodde empapula kye zibatuusizzaako bw'olaba omuntu eyakava Uganda ng'oliiropu mwemanyize kitono bazze n'ennaku nnyingi nnyo mubalaba mu America bafuuka ba poet bamudduka ikaliisa mulaba bali eyo betandisa okwekola obuntu ntu kuba wano baagalinnya gye gava n'asigala ku muntu ono wano bw'olinnya gye gava ojja mmalirizo odduse ate siyo yeka akyadduka selekita William mama w'oli ebbanga ly'omaze ng'ovuma jje n'omuwoozi w'oli w'oli selekita William sitoli ku muntu omu Neddy Bontwe ono yayimba ne balagadde emyaka 5-5 yagambye muzi olwayitawo bwenti saatunula na mabiga mugenze Europe nga muli bantu bakulu mugenda wulira ekyobukulu bwe kinyiga selekita uli mbagenda okukuba flying pan mukapata ako abakazi gye waddukidde neno fulavi ya mawaji tumutwale tugenda mutwala ate wadduka mukazi wone tumutwala buza bijirwa yawasizza mulala bijirwa oli twamutwala ne fulavi ya mawaji tugenda mutwala buli yadduse mukazi wo tugenda mutwala. Yes, ali mawala mago were zeno mama wabana bula wewe unodamu mufuna. Ate ngo taitaiza mufuna kwa watu laba kene Kampala. Asalira we diro. Gwe oline buto li jude kazami. Oli mumpi oti. Ngo mkaza. Kazi babio yo wambwa. Buli sawa. Na furuta ange jembe. Lebi zami jeta amen. Tewe manyiza mtu wainza kutabutuze hivyo bakuletera bad picture kati ngeche chatu semu Canada tuchivume lijiri adala chikorwa chivinyo echo mtu kujia na aswaza avantu wa genya wa kuwa wa charide mubenga na organization katu yu wangwa senga muamu situ devu situ zinga mwina muka nyama ne mumuka sukeri ne muliba titizi senga wa bad sudeni oh chetu andiko zoyo wangwa bap bama yu gago nodamu no oleta ne ngoma nyirani ne Canada we mutewe muri katika babamanyire abantu abavudde Uganda nga banoonya obutuuze. They will do everything bakola buli kimu nga bana ba South Africa batambula n'obuwanga mbuno basobola okugula lambo jinise yabo bonna batambula na buwanga oyo ali mawala akawanga kanyisengawo yakajja wano keyagenda nako
abana n'abaddukira ke Zambia kaikina kawanga chigena kachikasima muruja ne wana Uganda omuntu nakutera kawanga muruja najja oba wako coachinga nti ekikwemeseza waliwo ekiri muruja ne baleta ekisajja ekimpi ekyakabuto wekiti kikafiruna bikolerera geyena kikolerera geyena otakoleranga ku ddiini omuntu eyesimba mu ddiini nga mukafiruna ajja nnyo n'agamba salama aleikum walayi alla mugenderera abakubi b'ebitabo bonna mugenderera abakubi b'ebitabo baba tebava mu kanzu baba tebajja linnya lya Allah subhanahu wa ta'ala mukamwa ng'ate bebabagasse ku Allah ku butonde wane ku dduniya kati tayagala otegeere nti mukafiruna kyobanga abantu abali abakola ebyo ebintu ebyamayembe South Africa beteeka nnyo mu kamera n'atandika okugamba wallahi Allah wallahi Allah naye nga kyayagala eri mutima akimanya akolerera geyena kubanga Allah takola nkona muntu amuteekako kintu kirala bano sente bazifuna mu kutiisatiisa ba South Africa mu kubalimbalimba ddogo no face kubalala naye ngamba ono ali sekimpi bwatyo kugambye atambula na kawanga aina kawange wakake basimira mu lujja lwo ne bamuleeta ne bagamba nti yagenda okkajjayo kati wakajjayo ng'omupokera emitwalo egi 5-18 ejyalandi ng'awekera ng'agenda alya chipisa ndi chicken omanyi eating yourself series one of the habits nekiryalya oli kivubuka kito n'obeera n'ogubuto gujjudde kazambi n'obeera omu nawe oyagala kwogera eri ggwanga busi idiot no kati gulavito omutu juu wakubye kuliketi ovo na ikati kuba kuliketi ovo titegeza manyira kamilioni lwaki buli muntu ayagala nnyo simbulire gali ku kamilioni ne bebe kuru buli muntu alina kyakolamu atandikira ku bebe kuru ne kamilioni gulavito wakubye kuliketi ovo yes naye ate tekikwetagisa gendango naye saakunyigidde kubanga gulavito naye ali too much of a joking nnyo ngawe ya joking ku bintu bya wizo so ze kyanyiziza naye nga sandi agadde okikozese nga gundi buli woobeera kiri diminingi tiyinza nyizaamu abantu abamu but congratulations webali bakisaawe n'okikutulamu eri I was sure to grab it ajja kisobola because ku energy yalaga wala nejiyendero zambe kyo takisobola akulimbira mu bufaananyi bwa private jet simanyi music Kendrick Lamar yamuwulidde yes ebyo byonna bituufu atunda ku website yes but in Uganda okyasobola ekisaawa ne Uganda zamba ebyo byonna tubimanyi Spotify era music era mutunda eno naye osobola okukola ekisaawa e Uganda gwazala wa gulavite can you oyinza n'okujjuza gundi tayiga wudu zigwe zamba oyo music w'abaana Uganda bayinza osimbula ne bajeeka bamulabe wanyo gulavite ekitiibwa buli rapa yes oba yakubye kidandali oba wa gulavite ekitiibwa kufa kufefe bus VIP jemo simanyi the agent mwenno ino okuwa gulavite ekitiibwa nawe jienero zamba nsimbi simanyi nsimbi alubaba jineke tujikole Kampala mu kisaawe ogamba hip hop family nene teka weshoto tutaranya nawe tuduulira boolira byabayabu price ma ngenda ele oyimbira abantu 15 ngowesa ku gulavite obadde ki gulavite ne bwogamba yagabye bugabi ticket yes nawe zigaba abantu bajje kubanga abantu okutambula ng'omuwadde ticket nakyo kyamaanyi gulavite maanyi jenero zamba mukyageza ko fefe bus manager Rafati hey madda mukola kaloka sita lubuto walabye ekisaawa Rafati nze njeya nsobola nino kuyeya mpaka wokola ekisaawe yes yere ne baba ayingiridde 10 nawe bayingize 10 bajjule hii navyo bayingize omanyi mugenda ne muteekawo nti gravity agaba bugabi ticket zigabe nawe zamba zigabe zigabe ne mutiye ne kulange ekisaawe okijjuze ate teyakomyawo gravity ajjuza kaalo kukaalo nze kya I can give testimony n'abaana eyo mu byalo baba bamanye ennyimba za gulavito okumanya ali vairo yes yes zinza obutaba hip hop but is a business music is a business lwaki nesibamu bya hip hop nga tebigenda leta sente okulapinga kumuyamba ki it is making money which is important that's why gulavite avuge moto kamanyi asula ku kyalo maanyi ata sigadde agenda mu maaso one man army gulavita omutya naye ng'okumanyira kamiliyoni
Mureke, I never zero ye. To one of the Daniela, the Zemuna, Mamma, Yakari, Camillion, Wagaba, Mamma, Wagera, and now. And now we uncle Ocola video Daniela, Camillion. Nanga Daniela, Wakuta, one to our woman. Ere banga dene weta deko supporti mu family chivinyo kweta kwa supporti atenga toli family member kati family ya kamiru ni we negeze fi wangu li Uganda na sabanyobe ere mu Amerika hey sabanyoda ni yelo remere mu Amerika ni family ya kamiru negeze fi wangu li wano nogendo zikaru jote girevi gambo vi wayo gina gravity jevijina na ye wanyo mu Amerika wanyo mu Amerika kwa kamiru ni yanga okusu edilayo na vya ndivado na yusule rinya kamiliyo ni tata wabanabu no mutie rinya ngayi na yosho uyo mkazi abacha akwaga uyo mkazi ya yenda yenda da kamiliyo ni bako mkazi uyo nze nkulabu de gwa mwesire konyo na yenga ya genda da ama bachiga faktisori otia timu MK lukunjiri eriyetia na TV otia how are you doing nyonyi nkeze abana bange ba foot soldiers mwebale nnyo abogezi mbagala nnyo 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 kubanga nga mujje ko pataze mwogerera musoka ne mubabogezi tuli baki bogezi omwogezi omulungi akunyumisize emboozi njagala nnyo bakyali banga atabale medde ku lugendo luno ne bawa message ne badde badenga no limit balumanyi bakiga facts mwagala nnyo since day one abadde soldier boinga tapowa onalebo mwami mwegendereza abantu abali mu Europe abantu abavudde Africa banoonya mpapula bajja kola buli kimufune mpapula lekenga akudamaginze mu community mwoli kati ye Canada ese ye mirembe mulese mu emiyayu nga kyuma simanyi kyuma kya Yesu gasia kati labe mtu emutandi sotuukako isolate yourself from people like that timu MK Dubai mugamba mutya tiketi zijje ne hoteli. Yes, njagala travelinga mu very soon. Tiketi zije ne Burj Khalifa mujitegeke ebimuli Iculi ni Dubai. Musiba mwogera ku bantu kati Iculi is coming to Dubai. You are not talking about it. Iculi is coming to Dubai. Kati bandi timu MK mu chikoleko bino byenjagala. Njagala eryate lyakabenje. Njagala eryate lyakabenje. Mundetele ne migeji ya wawarabu njesive eliyato liweka abantu batimo emu kemo ka tuambale white litambule mpola instruction muziuli le liseyeye mpola olutunyumie mu Dubai timu emu kema ni Dubai shebira shebi ya manager wanga alimu biku asaganya ne Tyson King elo kulaba ngantuka mu Dubai fela travela mii kare gwalima alikabuto ani ayinza okuwa ticket ne wabeerawo obufofiri ani alikabuto okujjako abajasi ba baziri olutw abeebaka ku maamawo ne babazaala be bayinza okuyamba ggwe maamawo nga yayenda ku bajasi ba baziri olutwa si yeyali nnakimpi n'omugugu gw'ennyindo weeguti abajasi kye baakola oyo maamawo yatukolera omulimu ku gw'omulembe gwa baziri olutwa naye ekibi yagenda obbazaala nga mulinga ebikami ani yandi yagadde okuzaala mwali mawala olinga ekikami olingo katonda sirina baana naye obo badde ogenda kumpa abaana abalinga alikabuto nga bafaanana alikabuto baleke sirina baana mukama katonda naye obo badde ogenda kumpa abaana nga bafaanana alimade ne bannyina ne nnyina buli muntu ali mu famire ye katonda nkusaba abaana baleke baleke nfenze ka tompanga abaana abafaanana ali kabuto bampi balinga ejjuuni muddugava alinga enziiziiri ebitama alinga nyobongo Iculi no God please I'm asking you kindly tonyamba katonda tompanga n'owo badde ogenda kunyamba n'omwana nga agenda vaamu nga ali mawali nyamba sagala baana alinga yamira ebyenda you know nyamba tompa katonda kwegayiridde nze Iculi wekyo wendi yes